Praise God. I greet you in the mighty name of Jesus. We thank God for this day. Ntwala akakisa kano okubalamusaako mwenna we muli ku mirimu, awaka, mu bidduka, wonna we muli. Ntwala omukisa guno okubalamusa n'okubakulisaayo. Mwebale okubanga mudde akadde kano okubanga twogeramu nammwe ffe aba Sons of Sunday International. Emboozi ndi omutume Amos Wabo nga nze agenda kutwala awa eya leero wano ku Sons of Sunday International. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Nga tetunaba kweyongerayo nzikirize nkubuulire programu zaffe aba Sons of Sunday nga bwe zitambula. Programu esooka ye ya lunch hour, yeno yennyini gye tuli mu ssaawa zino. Tubeera ku mukaaga ogw'e South Africa ogw'emisana buli lunch hour buli lunaku. Then tubeera ne Eradatan Village New Day okusaba okw'ekiro okwo kubaako ssaawa mukaaga ogw'ekiro obudde bwa South Africa. Mukama waffe yeebazibwe. Gwe musanvu ogw'e Uganda, ze 12 ez'oku makya eza China. N'omulala yenna oyinza kulaba ku ssaawayo n'otegeera obudde bw'oba olimu bw'oba olina kututegeerako okutuwuliriza. Tuyina programu y'abaana okusomesa omwana. Programu eyo ebeera Lwakubiri buli ssaawa 12:00 ez'akawungeezi buli Lwakubiri. Era last week twakolebwamu omulimu mulungi nnyo. Mukama akuwa omukisa Sister Edith ayakimiriramu ne Sister Mugerwa abali China. Tuyina programu endala Ask the Pastor, buuza omusumba, tugibeeramu buli Lwakuna ssaawa 12:00 buli Lwakuna ssaawa 12:00. Era yesterday twagibaddemu era Mukama atukoze bulungi, twaganyuddwamu abantu babuuza ebibuuzo ne basobola kufuna ansa zaabwe nga Mwoyo Omutukuvu yakulembera. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Then olwamukaaga ne Sunday tuba ne programu eya Surveying the Word of God, okulambulula ekigambo kya Katonda kitwandiise Bible study, ssaawa 12:00 mpaka Mwoyo nga bw'aba atulungamizza, naye ssaawa 12:00 kawungeezi buli Saturday ne Sunday tuba neyo programu. Tuyina programu clips, encouragement words ezijja ne zibanga nazo like zigendako like dakiika 3, dakiika 2, dakiika 5 kubazaamu amaanyi. Tuyina visual message ebaawo just typed. Olwoyo okusoma nobaako naawe kyoganyulwamu as a program za Sons of Sunday International. Ate nga tugirina wano ku Facebook, saba ogilikinge, commentinga, sharinga, ate gyagaze n'abalala. Invite them bwe tuba tuli ku programu eno nga tuli live kati nga bwe tuli. Inviting abalala, teekamu erinnya ly'omuntu amusindikire, teekamu amannya g'omuntu aboolina mikwano gyo basindikire, waba babeera comment, teekamu amannya, buli bwe basindikira bafuna notification. Ate ekyo kiyambako nabo ne baba nga bakitegedde. Mukama yeebazibwe. Neebaza nnyo Prophetess ne Sister Annette abamaze kutwegattako. Mukama abatuweera omukisa. Yes, tuyina ne YouTube channel mu mannya ge gamu Sons of Sunday International. Nsaba ogendeyo olikinge, okommentinge, osubscribinge, you share it. Tuyamba ojagaza abalala subscribinge, tuse namba gye balina okutuusaako basobole okutukkiriza to recognize us. Enamba eyo tetunnabagituukako, naye bw'onyambako n'oba ng'osubscribinze n'obuulirako ne munno n'asubscribinga, tugenda gituukako mangu. Dduka ogende mu YouTube onoonye Sons of Sunday International. Mukama agenda kutukola obulungi. Ekitiibwa n'ettendo tukiddiza Mukama. Yes, comments nziraba, buli kimu kyonna nkiraba. Mukama abampeera omukisa. Tugenda kubaako ebigambo bye twogera bitono nnyo, era tukyali ku mutwe gwaffe ogamba this is our season for our God is at work. Eno sizoni yaffe tuli mu budde bwaffe bwennyini, lwakuba Katonda waffe ali ku mulimu akola, omulimu ogwange naawe. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Nsaba kati mwe abaliko oyinza ku sharinga message neba live ku account yo, like nonyiga wali share n'ogendayo mulimu akantu akaze ne kagamba share naawe kalimu I think is it blue color, n'okanyigamu n'osobola kukateekako like n'okateeka ku
wootupateyo ne babanga empola mpola buli group yo weekumanya waliwo n'omulala akatambuza omulala n'akatambuza ogenda kulaba nga tutuuse awalala akirala awo wenyini bwonyiga mu share egenda kuleetera wansi waayo awasemba yagenda kuleetera ekigambo ekigamba nti share like in other options bwonyigamu egenda kuleetera all other media apps kati onyigamu WhatsApp n'oginyigamu n'ogisharinga kitegeeza mikwano gyo gy'oba ogisindiseemu eyo group bagenda gitegeera kati mpola mpola tugenda kukola. I'm seeing my sister Princess Mabuza. Thank you for coming. I was busy telling people about our programs as Sons of Sanda. Yes, today we are going to talk still about this is our season for our God is at work, but in a manner that needs our attention. The devil has already seen our area of failure. He knows where we are weak. And this is the part that I want to talk to you. Everyone who is going to listen to this message, I think you need this part. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. Before we go to any other thing, let us pray. Heavenly Father, I thank you. I glorify your name. To you we belong. I come before you with praise, with worship, and with thanksgiving. I enter into your gates with hymns, with songs of praise, because you alone you are God, and this is what you deserve. I request, come and dwell with us, walk with us, and accept to be with us, to fellowship with us. In the mighty name of Jesus, let your Holy Spirit come and take control, so that whatever we talk, whatever we do, can be according to your will, not according to my own will. In the mighty name of Jesus, we refuse and rebuke and destroy all the plans of the evil one that is planning to come in this congregation and bring confusion, bring network failure, bring other things to sabotage or to disturb whoever is listening. We destroy him with the precious blood that was shed on Calvary Hill in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. In the mighty name of Jesus, we say amen. Hallelujah. Yes, today we are going to talk about being strong and courageous. The devil has already seen our weakest point. Our weakest point is to be being strong. Many people, they feel they can do. And if you see them, they have that ability of doing something. At workplace, in our homes, in our organizations, on the way, everywhere, in the market, you will see that people have got the capacity, praise be the Lord Jesus, of doing something. But the only problem that there is that intimidation that comes in them. It may come from a husband, a wife, a mother, a child, colleagues at work, community members, people that you are moving with. Praise be the Lord Jesus. Maybe you may be in a ferry, a ship, you are in a train, a plane. It depends where you are. I'm trying to tell you, there is that other thing you feel you can do, but because of the intimidation, because of those voices that you hear, you lose your courage, you lose your strength. Then you become a weakling, and once you become a weakling, then the devil will defeat you, and he will give you a shortcut. And once you take a shortcut, it will lead to death, it will lead to destruction, it will lead to failure, it will bring other problems. Praise be the Lord Jesus. Buli bwe tuva ku mulamwa ne tubanga tulina amaloboozi ge tuwulira okusinziira okunyigirizibwa kwe tubaamu okusinziira ebyo ebitusumbuwa Mukama waffe yeebazibwe tumaliriza haleluya nga omulamwa gwaffe gufudde. Mulimu abantu nga omukyala gwe wali oyagala kuwasa omulaba afumbira muntu mulala wali nga baamuwasiza ddala embaga yagenda. Mukama yeebazibwe. Nkirese blessing ekyokulabirako togenda n'omujjayo nedda kyenkulaga ki nkugambye nti walema okwogera maybe bewabuulira. Okay, Mukama yeebazibwe nkafunye weekolako olugambo kankaddemu abantu twekozeeko olugambo. Haleluya. Noba ne programu yo n'olyoka ne weeryalyasa buli muntu n'omugamba omwezi ogujja ngenda kuba nkola kino, emyezi mu myezi ebiri ngenda kuba nkola kiri ya no weekolako olugambo
n'otamanya mu b'obuulidde mulimu ayagala kukola ekintu ekyo, mu b'obuulidde mulimu atakikwagaliza, mu b'obuulidde mulimu alaba bw'onookikola ogenda kubayisa. Kati ne balyoka bakukolako nabo fitina, ne balyoka bakola ebintu, abaloga ne baloga, abakumalamu amaanyi ne bakumalamu amaanyi, abagendere ne babyonoona ne babeerawo, n'omaliza ng'ekintu tokikoze. Pasenti esingayo obunene kwaba abeekolako olugambo, ebintu byabwe tebiyiseemu. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Abantu beekozeeko olugambo, oyinza kuba weekolako olugambo. Pasenti esingayo obunene abantu abeekozeeko olugambo, ebintu byabwe tebibadde successful. Olw'ensonga, Mukama waffe yeebazibwe, olw'ensonga nti twekozeeko olugambo ne twogera ebintu mu kifo nga si kirungi, mu budde nga si bulungi, n'ababiwulidde nga si balungi. Mukama waffe yeebazibwe. Sigambye buli muntu yenna mubi, naye omulabe wo abeera mu nnyumba yo. Kati gwe onootegeera otya omulabe wo wuuno okuggyako nga Mwoyo Mutukuvu akuyambye n'akubikkulira? Mukama waffe yeebazibwe. Kati nga tanaba kukubikkulira, lema kwekolako olugambo. Nga tanaba kugamba Amos Isinki yanjogerako, gundi yanjogerako, sooka weetegeere gwe wenyini, gwe teweeyogerako. Lugambo lw'okoze, gundi yanyizizza, ngenda kumwambalira, ajja kulaba, mulinda mujja kulaba. Kati oli bw'akubibwa eggaali bagamba ye gwe wamusse. Olw'ensonga baakiwuliranga ogamba ajja kulaba. Oli bw'afuna ekizibu ababbi ne bamuteega n'abaako ekizibu ne bagamba nonno juzi wano gundi yatugamba nti ajja kulaba. Babadde tebali bulungi, tebeerimira kambugu, kwegamba twekozeeko olugambo. Mukama yeebazibwe. Naye leero naze nga nkugamba lema kwekolako olugambo. Ate ekyokubiri, don't allow amaloboozi amalala okuyingira mu matuugo. Buli amaloboozi amalala bwe gayingira mu matuugo kifuuka noise. Ate bwefuuka noise eremesa gwe okuwuliriza eddoboozi lya Katonda nga bwe lirina okulungamya. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. Be courageous and strong, for God is at work and He will give you good results according to your heart's desire. But it needs your faith of believing. Lwakuba kukkiriza, bagamba mu Bayibuli oyinza kuba endogoyi emiggo gyonna n'egenda ku mazzi n'etuukako, naye tebalabangayo muggo gwonna. Mukama yeebazibwe. Tebalabangayo muggo gwonna gw'okuba endogoyi n'ekkiriza okunywa amazzi. Ogwo omuggo gubali teguliiwo. Tebanalabayo muggo gwonna gw'oyinza kukuba ente nti kati nywa amazzi. Oyinza gisendasenda n'etuuka ku mazzi, naye yekka yeyina kwekkiririza n'enywa amazzi. Naawe mulokole, naawe ampuliriza, gwe wekka ayina kuba n'okukkiriza okwo, n'okkiriza nti let me be courageous, let me stand strong, for my God is on my side. Praise be the Lord Jesus. Njagala kugamba devil etuyisiza mu bigambo byebeewulidde mu bunabbi bwo, mu ssaala gy'osabye, mu ssaala gye bakusabidde, mu message gye mwafunye ku kanisa, mu message eri mu gurupu, bweyimirirawo n'ewulira by'ofunye, n'ekebera mu maaso biki ebijja. Mukama waffe yeebazibwe. Kiki ekijja mu maaso mu kkubo lyo, n'etegeera nti baalagudde Amos agenda kufuna ennyumba, agenda kufuna mmotoka, agenda kufuna kino, agenda kufuna kino. Kati n'ebirengerera eri, because it has got capacity of seeing unseen things. Gwe byotanalaba. Kati bwe mala kukitegeera nti weebiri, Mukama waffe yeebazibwe, n'ekomawo. Haleluya. Kati n'etandika okukubuuza ebibuuzo, n'etandika okukuleetera ddala baakugaana kulya ku muti guno. Lwakuba yamala kiwulira. Mukama waffe yeebazibwe. Devo yamala kiwulira nti baakugaana kulya ku muti. Ejja n'ekyo kyennyini kyemanyi, wabula n'ekikyusaamu katono bwe kati. Ddala baakugaana kulya ku muti guno, baakulimba. Gwe gulyeko olabe. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Nze kuzzaamu amaanyi. Waliwo abasajja abaagenda nga bagenze kubegga Kanaani nga bweri n'ebyo ebirimu. Baasindikayo abantu 10 bambega. Ababiri bokka be bajja ne great information. Abalala bonna bajja nga bagamba tetusobola. Ettaka ddungi, ebibala birungi, ligimusa, lirina buli kimu kyonna, ensi nnene ennungi, kituufu ekulukuta,
matana mubisi gwenjuki naye ffe tetusobola bino tubireke bulesi oba tuddeyo emabega mu Misiri oba tukampiige wano mpaka naye tetusobola ne bababuuza lwaki anti bwe twayimiridde okwepima n'abasajja ababeera mu kiri ekibuga kye baatugamba tugende tutwale ffe tulinga nseenene ekyo kyokka kikulaga nti omuntu already ali beaten in the head. Once mind yo eri beaten, the correspondence out bagenda giraba. Obeera munafu, obeera n'otulo, obeera nga ogamba gwe mulwa togenda sobola, obeera n'excuses. Lwakuba obwongo bwamaze kugamba ekyo kyogenda mu you can't manage. Praise be the Lord Jesus. So you will be put down, you will be run down. Naye leero naze kuzaamu amaanyi nga gamba be courageous and be strong. Ne Musa bwe yali nga abaana ba Isirayiri kibatabuseeko ku saidi ya kono waliyo olusozi tebalinza kuluwalampa, ku saidi ya ddyo waliyo olusozi tebalinza kuluwalampa, emabega waabwe waliyo eggaali za Feraawo. Mukama waffe yeebazibwe. Eggaali za Feraawo n'abaze bagadde nga bajja kulwanyisa abaana ba Isirayiri, mu maaso nga waliyo ennyanja emyufu. Mukama waffe yeebazibwe. Ne balabira ddala nga kizibu nnyo. Abeekwemulugunya ne beemulugunya, abaagala kuwa Musa ne baagala kuwa Musa, buli bantu ne bakola ekintu, abasaba essaala ezisemba ne bazisaba, abali akamere kaabwe akasemba nga abaakibwetere ne babikola nga bamanyi kiwedde. Naye Musa n'afuna ansi kuva wa Katonda n'ayogera n'abaana ba Isirayiri n'agamba bw'ati, muyimirire buyimirizi, muleme kutya, mulabe obulokozi bwa Katonda leero. Buli bwe tuyimirira, buli bwe tubeera strong, ate ne tuba courageous, obulokozi bwa Katonda tubulaba. Deve egenda kugamba tosobola kubuulira njiri. Deve egenda kugamba tosobola gwe oyogera bubi abantu bajja kutegeera by'oyogera. Deve egenda kugamba ne bw'osabira gundi oyo tagenda kufunamu lwakuba bakumanyi. Bakimanyi nti tonawasa, bakimanyi nti tolina nnyumba, bakimanyi weeyiya, kati gw'onooyogera otya enjiri n'omuntu agiwulire. Praise be the Lord Jesus. So devil ne kuteekamu eri eddoboozi kati gwe notandika kwebeera mu self pity. I think I can't. I think tekisoboka. Kituufu kino tekiyinza kusoboka. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Naye njagala kugamba bw'onooyawula amaloboozi amabi kuva ku ddoboozi erya Katonda, n'oyawula ebibi okuva mu birungi, ddala ddala ogenda kufuuka kamwa ka Katonda. Ate bw'ofuuka kamwa ka Katonda munnange, ekirabo ky'omuntu kimuseguliza, kimujja mu nfuufu ne kimutuza n'abalangira, kimuyingiza mu bisenge by'abakabaka. Mukama waffe yeebazibwe. So nze kuzaamu amaanyi, Katonda ali ku luuyi lwo, ali ku luuyi lwo. Omulabe wo y'ani? Omulabe wo taliiyo, asookera ddala yeggwe, whereby you put yourself down. You count yourself as something that has no value. Kyenjagala kulaga, you are a valuable commodity. You are a complete asset. God has reserved your life for a purpose. There is a certain obligation, there is a certain mission, there is a certain assignment that you have to fulfill. But God has to equip you. But now the only problem, you are always with a lot of excuses, making yourself weak. You remember our brother Gideon, when the angel of the Lord visited him, and they were talking in a conversation, he said, I'm the least and last in the family. How can God use me? Praise be the Lord Jesus. That is, I think, in Judges chapter 6. Praise be the Lord Jesus. I'm the last and least. Nze muto mugalanda atasingayo obwavu Katonda nankozesa atya. Mukama waffe yeebazibwe. That one alone kyali kimaze kulagira ddala nti Gideon ali down. Naye Gideon yavaamu omuntu w'amaanyi bwe yeetegeera kyali. Saagala kubikkula nnyo byawandiikibwa kuba mubimanyi naye era ngenda kubikkulako ebimu. Njagala kulaga Jeremiah esula esooka. Jeremiah yagamba nze ndi muto era by'ogamba sibitegeera sibisobola. Yesu n'amugamba nakumanya nga tonnazaalibwa, nategeera emirimu gy'ogenda kukola ng'okyali mu lubuto lwa maama wo. Oyina amaanyi, muggwe nateekamu ekintu. Mukama waffe yeebazibwe. Muffe mulimu ekyo ekintu, abalala bakiyita ekintu, naye gwe nkubuulira ekyo ekintu kye bayita ekintu, Mwoyo Mutukuvu ali mu ggwe. Bw'onna okkiriza abeere mu ggwe, n'okkiriza n'acontrollinga, you will be strong and courageous. Then there is a verse that will be fulfilled. I can do everything through him who strengthens me. That is Philippians chapter 4 verse 13. Before you got that statement, you have to encourage yourself. You have to arouse yourself. You have to say, it's me to do it. Mukama yeebazibwe.
mukyala wange akirina ku rekodi amanyi nze ntya nnyo, amanyi nti ntya nnyo, naye twatuuka ekiseera ne mulaga nti bonnange ye tamanyi ekyaviira ku kutya, takimanyi, naye kati kyalaba kwe kutya. Naawe brother wange ne sister abawuliriza, waliwo okutya kw'olina, gwe wekka amanyi kwavaawa, kati gwe mwennyini alina kwejjamu. Mukama waffe yeebazibwe. Ne weeteekamu omuntu omulala ye Katonda n'okkiriza Yesu okubanga yakontrolinga omubiri gwo, yakontrolinga obulamu bwo, yakontrolinga omwoyo wo, so that n'obeera strong. Ebiseera ebyo eby'emabega yagenda kulaba nga nfuluma ssaawa 7 gw'ekiro, ssaawa 9, ssaawa 5 z'ekiro, ng'ate kati we tuli we nandibadde ate ntya nnyo. Luli twabeerangamu zi complexes ziriko ba security, ziriwo motoka ezibeera zeewuuba ez'okutulambulako, bantu bangi, ne bw'ofuluma ofulumira mu complex obeera munda eyo tebayinza na kukulaba ebweru, naye ng'alabira ddala nti kutya kw'amaanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Balina n'engombo gye bayita binatural. Mukama waffe yeebazibwe. Binatural, ebitangaaza, erina we yava. Naye nkulaga ate wano we tuli wo tewaliiwo, manya Mukama yeebazibwe kino, manya security eri bweti, bw'ofulumamu ow'ebweru yenna ku makubo ate tuli ku crossroads, bonna baba bakulaba kukweza enguudo ennya bakulaba bulungi, naye yagenda kulaba ate nze nfuluma nenambula neneetooloola wonna wonna nenkebera buli kimu kyonna nemala nenkomawo. Nambuuza mpita erinnya lyampita, naye fonna nze nja kugamba Apostle. Nangamba Apostle totya bweru, nemugamba nti munnange bwe ntyayo era yenze alina kugendayo, ne bwe mbasitiddeyo era yenze alina kugendayo, naawe kati nkuzaamu amaanyi. You are you. Bw'obanga yegwe Amos olina kufirifiringa bye batondera Amos, olina kukola Amos kyalina kukola. Buli lwotya, buli lwoweefeebya, buli lwobivaamu gwe yeerwisa okutuuka ku ekyo ky'osaanidde kutuukako. Mukama yeebazibwe. Nkugambye be courageous and strong, for your God is at work. This is your season. Mukama waffe yeebazibwe. This is your season. I know God is going to do something good. God is not going to leave you the same. He has got a plan, and a good plan for you, to see the best future, to see the best destiny of your life. Praise be the Lord Jesus. Can we read? I have talked much. Can we go to the book of Joshua, chapter 1? We are going to start from verse 4. I think we'll stop at on verse 8. Yeah, Joshua chapter 1, verse 4 to verse 8. Be strong and courageous. I want you to listen to how many times they talked about be strong and courageous. If you check from verse 1, chapter 1, verse 1 to verse 8, be strong and courageous, I think it is appearing like 8 times. Meaning, God saw that this is where the devil is checking us. Checking 1, 2, checking 1, 2. The devil is checking us in this area. So now we also have to awake and strengthen our ability and making sure that we are strong and courageous. When devil comes on our way, he will find us when we are very strong. Praise be the Lord Jesus. Let us read. It is saying, be strong and courageous, for you will distribute the land I saw to their fathers, to give them as the inheritance. Above all, be strong and very courageous, to carefully observe the whole instruction my servant Moses commanded you. Do not turn from it to the right or to the left, so that you will be successful wherever you go. This book of instruction must not depart from your mouth. You are to recite it day and night, so that you may carefully observe everything written in it. For then you will prosper and succeed in whatever you do. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. If you check 9, it's saying, haven't I commanded you, be strong and courageous? Check. Number 9. Number 9, it's repeating twice. Listen and see. Number 9. Haven't I commanded you, be strong and courageous? Do not be afraid or discouraged. For the Lord your God is with you wherever you go. Praise be the Lord Jesus. The only thing we have to do is to recite, is to meditate on the word of God, so that we can be fully equipped with the weapon
of destruction, which is the word of God, which is the sword that God said that we should have a sword, and that's his word. Praise be the Lord Jesus. But I don't know how many times do you recite, how many times do you meditate on the word of God. Mukama waffe yeebazibwe. Obikula Bible for formality. Obikula Bible abantu bakulabe ate maawe banalaba apostle tabikudde Bible bagenda kulowooza ki. N'obikula Bible because of people. N'obikula Bible because kiri used in you. N'obikula Bible because you want to pick a certain verse osobole okubuulira abantu nga gwolowooza okubuulira abantu y'ensonga enkulu naye gwe nga gwe mwennyini toweebuulidde. Mukama yeebazibwe. Ndabye abaweereza bangi mbalina n'amannya ng'asoma n'abuulira musajja w'amaanyi oba mukyala w'amaanyi naye byawandiikibwa nga tabimanyi mu mutwe. Talina byawandiikibwa abeera agamba kyawandiikibwa oba waliwo akijjukira waliwo akimanyi wekiri anyambe nze ndinga akyerabidde noweerabira the whole sermon noweerabira ne next Sunday noweerabira ne every time you speak. There is this other reluctance gye tulina tubadde reluctant nnyo nti ne tulema okusoma Bible nga tugyesomera ffe tugisoma nti tubuulire bali. Mukama yeebazibwe. Tekyetaagisa osome Bible ate ogibuulire oli. Sooka ogyebuulire. Amafuta ga Aaron gatandikira ku ye ne gakulukuta we gatuukira wali wansi nga gamuyiseemu yenna. Banteeseeko ekikompe kyange ku mutwe bateeseemu amafuta kijjudde kwegamba kikulukuta. Kiina kutandikira ku ggwe abuulira. Ekigambo kyoyagala kubuulira brother we, ekigambo kyoyagala kubuulira sister we, sooka olabe ggwe mu ggwe kiyingidde okitegedde kikukozeemu amakulu. So si kubeera nga olinga ekyapa ekiraga ku airport kiraga airport kilometers osigaza ya 3 naye bukya kirangirira airport tekituukanga ku airport. Mukama yeebazibwe. Ekyapa ky'essomero buli bwe kirangirira essomero eryo tekituukanga ku ssomero. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Leka tukyuseemu tubeere courageous. Devil ewulira ebigambo bya Katonda n'ebiduplicatinga n'ebikomyawo gye tuli esobole okutukubira okwo. Tugende mu kigambo devil kye yawulira nga babatiza Yesu. Yesu ng'amaze okubatizibwa. Tuli mu Matayo, tuli mu Luka essula 3 olunyiriri lwa 21. Luke essula 3 olunyiriri lwa 21 mpaka 22. When all the people were baptized, Jesus also was baptized, and he was praying. As he was praying, heaven opened, and the Holy Spirit descended in him in a physical appearance like a dove. And a voice came from heaven, "You are my beloved Son, I take delight in you." Have you heard this voice? A voice came from heaven, "You are my beloved Son, I take delight in you." Bwe tugenda ku ssuula yakuna, Mukama waffe yeebazibwe. Olunyiriri olwokusatu, essuula yakuna olunyiriri lwakusatu. Devil ejirawo mangu lwakuba eddoboozi yaliwulidde kati eyagala kukozesa eddoboozi eryo kuliduplicatinga kulidelutinga esobole kulikubamu omuntu ove ku mulamwa n'egamba bweti. The devil said to him, "If you are the Son of Man, tell this stone to become bread." Mukama yeebazibwe. Njagala kulaga Yesu yalina obuyinza obw'okukyusa amayinja gafuuke mugaati lwakuba yali akyusizaako amazzi ne gafuuka kyakunywa wine. Mukama yeebazibwe. Ekyo yali akisobola. Ne devil yali enyumirwa nnyo Yesu akikole. Yesu mu kukikola yali agenda kukola ebintu bisatu omulundi gumu. Yali agenda kugondera Sitaani, kitegeeza kati afunyeyo Katonda omulala. Yali agenda kuba nga avudde ku mulamwa lwakuba yali mu kisiibo, ekitegeeza yali avudde ku mulamwa okugamba omuntu tabeerawo olw'emmere yokka wabula n'olw'ekigambo kya Katonda. Ekyokusatu devil yali efunye chance ey'okuddayo wa Katonda n'emugamba, "Olaba akujeemedde obadde omuwaana." Naye Yesu byonna yabikubamu ekifaananyi n'amuddamu bw'ati. But Jesus answered him, "It's written." Ne Yesu n'amukwotingira ekyawandiikibwa. It's written. Man must not live on bread alone. Mwanyinaze, brother wange, Sitaani bwe kusomera ebyawandiikibwa gwogiwaaki in return. Omuti gwe yagamba Eva alyeko kituufu it was a button. Bamugamba bw'olinyige ku button eyo mugenda fa. Eva n'alya ng'amanyi teri kibi ekitulumba nga tetukimanyi naye tutweteekayo bweteesi.
Mukama yebazibwe. Hallelujah. Tweteekayo bweteesi. Ekibi ne kitukuba. Kyenjagala kuzaamu amaanyi leero. Be courageous and strong. God is on our side. He won't leave you the same. Once you understand him. Praise be the Lord Jesus. Njagala kuzaamu amaanyi nga kugamba mwanyi naze. Njagala kuzaamu amaanyi nga kugamba brother. Nti gwe buli lwoba n'amaanyi ne abo abakugoberera bafuna amaanyi. Mukama waffe yebazibwe. Kyengenda kulagirako omwami bw'obeera n'amaanyi n'omukyala agumira ku ggwe n'abaana bagumira ku ggwe n'abandependents ab'ennyumba bagumira ku ggwe. Maama w'ennyumba bw'oba n'amaanyi n'omwami agamba tugenda kuwangula n'omulala yenna agamba yes waliwo oyo. Naye buli lw'oggwamu amaanyi kitulema. Mukama yebazibwe. Bwe baali baagala kusalako emitwe ba Danyeri, Shadraki, Mesaki ne Abedunego twayita tuba tetunnabalaba bulungi kiki kye bamanyi. Naye baayita Danyeri ne baganda be, Bayibuli bw'egamba. Naye Danyeri n'agamba nedda tebagenda kusalako omutwe. N'ayita baganda be n'abagamba tugende mu kisenge tusabe. Ne basaba ne bavaamu amakulu. Kitegeeza Danyeri yayimirira n'olw'abaganda be. Tulina okuyimirira olw'abaganda baffe. Tulina okuyimirira olw'obulamu bwaffe. Be strong and courageous so that wherever you go, whatever you do, God can give you. Praise be the Lord Jesus. This is a moment whereby we have to encourage ourselves so that we can come in these locks, in the roadblocks, in each and every calamity, in each and every challenge that we are facing by becoming strong and courageous. Praise be the Lord Jesus. I know you can do it. I know you can make it. It's not by your own power, neither by your own everything, but by the help of the Holy Spirit, who God gave you freely to dwell in you, so that we can fellowship with him together. We can walk with him together. If you just allow God to work in you through his Jesus Christ, the Son, and with the help of the Holy Spirit, I promise you, the sky is not the limit. But our problem is, we have a tendency of giving a lot of excuses. Excuses don't help. Prophet Isaiah, before he was a prophet, he gave excuse that my mouth is full of lies. I can't be your spokesman. I can't be your mouth God. Me, I lie about myself. But God said, I don't see that in you. I see another thing. Praise be the Lord Jesus. Jesus said, if you can allow to move with him, you are not only going to be fishermen, but this time you will fish men. Bano ba Peter baali bakwata byennyanja n'abagamba kati muve kuvuba byennyanja mugenda kuvuba bantu. Kati njagala olabe ekintu kya Yesu kye nkulaga. Peter baali bavuba byennyanja bavuba babijja mu mazzi, and he had that experience. Naye kati Yesu amugamba kuva ne leero ngoberera ovube bantu. Naye kati njagala olabe ebyennyanja babivuba mu mazzi, kati abantu aba bavubawa. Ekigambo kya Katonda olina kitegeera n'omanya engeri ekirina kukolamu mu bulamu bwo kweyo sizoni. Sizoni eno yaffe okukyusibwa. Sizoni eno yaffe okutereezebwa. Sizoni eno yaffe okutuddaabulula. Sizoni eno yaffe okutuggyako ekiswalo. Ekiswalo kibadde kingi. Omulokole oyimirira n'olabira ddala nti omulokole tawera. Mukama waffe yeebazibwe. Mulimu trading centers emanyi. Otambula maduuka nga 15. Gamadini malala kati bwofuna chance n'olaba lokapu ne bagamba ya mulokole kasaluni ke. Mukama waffe yeebazibwe. Genda ku kasaluni ka mulokole wali eyo lokapu. N'olyoka olaba amamotoka agayitawo kasitola baba boda. Genda mulokole linnya boda ya mulokole oyeka gwe twesiga wano. Kwegamba ebintu ebyaffe ne bibeera nga birimu okusoomoozebwa. Naye this time God has said, this is our time. This is our season. Let us use it appropriately. Let us utilize our season, time and period. Excuse me, so that we can come out with the best yield. We can come out with the best harvest. Agambye sagamba zadde lya Yakobo linonyeze bwerere. Tuli zadde lya Yakobo spiritually. We have to enter into that confidence of blood. Tuyina okutereera Mukama atuyambe. Nkoyo okubanga motoka ezigidde ku kkubo eba ya mulokole. Akayumba akatanaba kuggwa ako ka mulokole. Obulokapu obujjudde mu kibuga baagala kugobamu bwa mulokole. Naye bizinesi ezaatiikirivu kati Yesu
oba katonda wo oba gwensinza atugambye this is our time, ayagala kujjawo ekyo ekivume, reproach eyo agitwale, ajjewo okwo okusoomoozebwa, ajjewo okujeregebwa, tufuuke ekintu ekirungi. Nkigamba kibeere mu bulamu bwo. Beera courageous, wezeemu amaanyi, we motivating, eyimirira buyimirizi. Tugenzeeyo mu kigambo kino kyetumaliriza nakyo oluvannyuma nve wano. Nsuubira otuuseyo mu Exodus, saagala nkulwise. Mukama yeebazibwe. Abamu tetulina na Bayibuli. Tunda ekyoyina eky'amaanyi, tunda esimu ey'amaanyi ogulemu entono, oguleko ne Bayibuli. Mukama yeebazibwe. Lwakuba Bayibuli yeetaagisa, olina kusoma ebintu bino. Amen. Hallelujah. Mbadde njagala ndabe. Mukama waffe yeebazibwe. Sijja kutandikira naye gwe wandiika Exodus 14 from 10. Praise be the Lord Jesus. 14. Exodus 14 from 10 to 14. But for me, I will start from 13. Hallelujah. But Moses said to the people, do not be afraid. Stand firm and see. Be courageous. Stand firm. Be strong and see. Hallelujah. Kikwetaagisa okuyimirira n'olaba. Luno olutalo si lwaffe, lutalo lwa Katonda, naye kikwetaagisa oyimirire olabe. Naye oli mu kulaba ki? Oli mu kulaba bino, olaba abawala, naye nga wakoleseyo omukyala, oli mu kulaba abawala, obambula okuba bufaananyi, gwaleseyo omwami, olaba basajja, obambula, oli ku midiya, olina byolaba, oli ku TV, olaba ebitakukwatako, oli ku lugambo, abalala bali ku sigala ku njaga, abalala bali mu gay, lesbian, homosexual, bali mu sodomu yabasodomula dda, abalala bali awo bayambako buyambi Noowa kuleeta ebyetaagisa kuzimba lyato naye tebaagala kuyingira mu lyato. Mukama yeebazibwe. It needs you to stand firm. Okustandinga firm kitegeeza I surrender all to God, kati gwe abaakola. But Moses said to the people, do not be afraid. Stand firm and see. The Lord's salvation, He will provide for you today. For the Egyptians you see today, you will never see again. The Lord will fight for you. You must be quiet. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Nti gwe omulimo gw'obeere quiet olabe bulabi. Katonda yalina nnyini lutalo ne agenda kulwanira. Abalabe bonna boolaba leero bagenda kuzikirira. But kikwetaagisa ki to be courageous and strong. Our God, my God, is going to fight for us. The battle is no longer ours. It is for God. Praise be the Lord Jesus. Nyangu yenfunye n'ekyawandiikibwa ekigamba katugende mu Zabuli 9:1. Zabuli 9:1. Mukama waffe yeebazibwe. Ngenda kutandikira awatono. Ngenda nnungi nnyo naye kantandikire ku Lwokutaano nga ngenda kukirira mpaka ku Lwomunaana. Zabuli 9:1 Olwokutaano mpaka Lwomunaana. You will not fear the terror of the night, the arrow that flies by day, the plague that stalks in darkness, or the pestilence that rages at noon. Though 1,000 fall on your side and 10,000 on your right hand, it will not come to you. You will only see it with your eyes and witness the punishment of the wicked. Mukama waffe yeebazibwe. Akugambye ebyo byonna ebirumba misana n'ekiro tebigenda kukubeerako, tebigenda kukusumbuwa. Naye ogenda kulaba olukumi nga lugwa ku kkono, n'akakumi nga kagwa ku ddyo, naye tebigenda kusemberera ggwe. Olw'ensonga oyimiridde ogenda kulaba n'amaaso go, obeere mujulirwa okulaba Katonda enkuba gy'akubamu abalabe. Waliwo omulabe akulumbye, waliwo ekizibu ekikunyigiriza, waliwo challenge ekulemesa, waliwo operation gy'oliko, waliwo something that is intimidating you. Is there some persecution around you? Is there some are they tormenting you? Are you being chased by something? Is there any lockdown spiritual and physically? Is there COVID-19 spiritual and physically? I promise you this. Be courageous and strong. The God we serve is not a mere man that he will promise and lie. He will surely
fulfill the promise that he has given you. He has told you, stand strong, be courageous, and wait upon him. He will destroy whatever is around you, behind you, on either side, and even before you. Then you will become a strong pillar. You will be a mighty man. Let us not compromise. Leka tuleme kweyisaamu amaaso, leka tuleme kwemalamu amaanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Teyandibadde Yesu kuzaalibwa Nazaaleesi nga waliwo ebitundu byonna. Kale kazaalibwe Nazaaleesi mu kabuga katekasuubirwa kuvaamu ekirungi. Naye ate n'azaalibwa ne mu kiraalo ky'ente. Kale kazaalibwe mu kiraalo ky'ente mu nnyumba ya nannyini kiraalo, oba waakiri kale mu nnyumba y'omukozi, naye mu kayumba ak'ente. Waliwo kye tulina okulaba. Kale kabamuteereyo emikeeka, naye mu busa bw'ente. Towenyooma. Out of you wagenda kuvaamu ekyamakulu. Yagamba singa tulina okukkiriza okulinga akasigo ka kardinaali twandibadde n'ekyamaanyi. Kati gwe koweerabamu katono weefuule kasigo ka kardinaali oyimirire. Mukama yeebazibwe. Oyimirire arakata. Oyimirire olyoke osimbe emizi, olyoke okuba amatabi, olyoke oteekeko ebibala, abantu bakakase nti muggwe omutono, muggwe gwe babadde banyooma, muggwe gwe babadde bamanyi nti oweddewo ate ovuddemu ekyamakulu mu bulamu bwo, mu nnyumba yo, ku community ne entire world. Mukama akumpeera omukisa ng'oweebulirira wekka, n'obeera courageous, n'obeera strong. Ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama ng'olikinga, okomentinga, osharinga, ng'ojagaza na banno. Ogende ku YouTube, osubscribinge, you comment, like and share, jagaze na bannaffe. Mukama abakole bulungi, tujja kusisinkana ssaawa 6 ogw'ekiro South Africa time, 7 ogw'ekiro Uganda, 12 ez'okumakya China, nga tuli mu ssaala eyo etandika olunaku. Then enkya tosubwa surveying the word of God. Okubanga tuli mu Bible tusoma, tulina okusoma ne tutegeera kye bayitira Yesu nti omusomesa omulungi. Olw'ensonga olina kusomesa abantu ne bategeera. Kati naffe twagala Mwoyo Omutukuvu ajja tusomese tusobole okutegeera ebigambo bye. Nsigadde Apostle Amos, abaweereza ba Sons of Sanda babaagala nnyo, babatumidde nnyo. Abaweereza abo mulimu Prophetess Grace Lwabuholo, oye mukyala wange, mulimu Edith oli ali China, mulimu Martha, Sister Martha ali China, mulimu Sister Julius ali China, mulimu Brother Rogers ali China, mulimu Sister Lydia ali wano South Africa. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo n'abalala bonna ba brothers baffe n'aba sisters baffe abaliwo. Mukama waffe yeebazibwe. Gwe simenye erinnya, naawe nkussaamu ekitiibwa. Abaganda baffe abatugoberera ku mukutu, abafuuse top fan, Mukama batuweera omukisa. Abatava ku mukutu nja kukozesako amannya matono naye mwenna mbarikogonaizinga nga Brother Stephen, nga Brother Jonathan, Sister Olivia, ndaba wano Diane Vone, abantu bangi abaliko ku mukutu. Buli muntu yenna mu kiti kyo bannange Mukama abawa omukisa. Leka tukole kino ekisigadde kyokka okubuulira enjiri abantu bonna basobole okumanya ekigambo kya Katonda. N'okujja kwa Mukama waffe Yesu kubeerewo, tutwalibwe mu ggulu, tulyoke tutereere, otambulire ku nguudo za zaabu. Wano akazaabu okafuna bwe kati akenkana wano. Oyo bagenda bakugoberera ayiseewa, tulina kamujjako n'ensingo neeva ku mubiri gwo olw'ensonga akazaabu bwe kati. Kati wali tugenda kutambulira ku nguudo za zaabu. Wotambulira ku nguudo za zaabu, simanye ekijiiko wakati bakifaanana kitya, simanye emmeeza eba ekoleddwa mu ki, ng'ate tuli mu mirembe gyokka. Olw'okukaaba, okusinda, kufiirwa n'okufa biriba tebikyali ku sayidi yaffe, nga byonna babisudde mu nnyanja ey'omuliro, nga ffe tuwangaala mirembe na mirembe, nga tufugira wamu ne Mukama waffe Yesu Kristo abankuumire Kitange, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina.